Abatuuze b'ekijabijo mu disitulikiti wa Kisobo okutuuka okukoona ennyumba ya mutuuze munnaabwe amanyiddwa nga Asimattuse Bisegero omuvuzi wa bodaboda ku siteegi ye Gayaza kiddiridde abatuuze okufuna amawulire ga mwannyina wa Asimattuse Sania okufa nga bagamba nti Bisegero yaleeta ebibayisa ebyokola ng'ebyaviddeko munnaabwe okufa. Yawaawa oyo Asimattuse kati Asimattuse naaba nga yazimba wakayimbera dawasiriza ne mukazi we n'omwana kati mbatani kokoro kumana Bisegero gubalumiriza ategezeza nti bino byonna biva ku ploti gibakayanira eya futi 5x10 eyabawe bwa sengabwe omugenzi Janati Namuddu eyafa mwaka gwa 2008 ndi kubanga nalemerawo wano kweoli yeyasikana yake ng'ennyumba naye bwobola yenkadde wano nze naliwo nga n'omufunyiriwo waali era yeyampa okuzimba wano nembeerawo mpaka lwafudde tangamba nga konti genda bwenfanga opaawo. Bisegero ayongeddeko nti mwannyina yafudde ebirwadde ebirala wabula nga si ye yamusse. Bajje waba obujulizi ddala yafaaki. Bakaanye naye nga byakufuna tolwa byakufuna ebibuddemu okufa. Oba tagisobole yisalira amagezi. Ye kennyini yenga Asimattuse. Waddemu gandi sijja kusobola kangire noonya awalala. Bo waliza be kijani kati febwe wabaza yamusate nga mukwano gwange tetumwetaaga kukaalo kitegedde. Poliisi eyitiddwa okukuuma eddembe era wano DPC we Kasangati Tumwesigwe Francis asimenya abatuuze obutatwalira amateeka mu ngalo newankubadde nga bakoonya ennyumba wabula ne batatuusako bulabe eri nannyini nnyumba. Kati ekintu omuntu bwoba akukoze obubi gwe mutwali ki mutwali mu mateeka amateeka gakola ogwago naye bw'otwalira amateeka mu ngalo Shiba Chibinyo. Shube Nakaziba, ya kusaki deguli yedino kurabu kede TV.